Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Olunaku olwaleero waliwo wano omwami gwe njagala okuddamu ekibuuzo. Waŋŋambye nti wabadde n'omukyala mu kikolwa eky'omukwano n'oŋŋamba nti naye omukyala oyo yabadde avaamu wabiyise bizzi nti ebizzi ebyeru naye tugayita amazzi nti yabadde avaamu amazzi ameeru nti naye nga galinga ekyovu naye nga ga white ddala ddala n'oŋŋamba nti omukyala oyo taba na buzibu bwonna singa weebaka ku mukyala oba ku mwana omuwala omukyala oyo n'aleeta amazzi ago agalinga ekyovu naye nga ga white ebiseera ebisinga omukyala oyo taba na buzibu bwonna. Ago amazzi abakyala abasinga bagalina naye tegaba na buzibu naye nga mu kuvaayo buli lw'obeera oyingira gaba gafuluma buli lw'oyingira nga gafuluma naye nga ga white. Oyinza okuba obadde tokirabangako naye nga n'ago biba bika by'amazzi abakyala abo ge baba nago. Kye mulina okumanya nti abakyala abo balina amazzi ag'enjawulo naddala ng'obadde omuliko lwakuba obuzibu bwe muba nabwo mmwe abasajja abasinga abakyala abo temubawa budde kwegamba temubateekateeka ky'oba olaba nga bingi by'otajja kulaba mu mukyala oyo. So singa omukyala oyo onamuggiisa bulungi n'omunoonya n'omuweeweeta n'omukola buli kimu ekyetaagisa bw'onaatandika okubeera ng'omuyingira bingi by'ogenda okulaba ebigenda okuva mu mukyala oyo eby'enjawulo ebirungi. N'olwekyo gw'abuuzizza ekibuuzo ekyo omukyala okubeera ng'avaamu amazzi ameeru naye nga gali mu ngeri ya kyovu omukyala oyo taba na buzibu bwonna. Kyekyo kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza nja kwongera okukunyonyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 emu yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako mubeere bulungi mweraba.